Manduso Catherine Kusaasira Kukyabasa Afama wetugendedde okuwummulamuko nga ayina ebimusumbuwa, ayina ebimusumbuwa, era ebimusumbuwa ge mabanja. Mabanja yakwata ennyumba ye n'agiwa banka, banka n'agigamba, "Mumpe sente nziteekemu NRM." Oli namba mmeka mu NRM? Bwe namba mmeka? Enamba sinza. Tolina namba, naye ng'oli oli muwi w'amagezi ku nsonga za Kampala, n'okwata sente zo n'oziteeka mu kibiina. Ennyumba kaakati eri mawulire, bagitwala, eh? Babulako ennaku mmeka ogitwala? Leka muze nakunduza nga 28. Awo kasita zigwako eba erugenze. Ekibiina, luli walinga okubira daddy n'akwata, ka daddy takyakwata, oba yakyusa namba oba ofiisi yagisengula. Njagala kumanya exactly kiki ekikutuma n'okwata ebintu byo byewakola byewakola mu ntuuyo zo, mu ndongo, byotajja mu byabufuzi, n'obiwaayo ku nsonga y'ebyobufuzi. Wakyamukamu? Kyenyinza okugamba, anyway, lwakuba nti buli lwoyogera kutwala nyumba, I feel, mpulira pain as a person, nti ebintu ebisinga byenakola nga Kathy, byenakola nga siri mu politics, ebitono bitandise okugenda. Kati mba nyina mba mpulira obulumi, mba mpulira pain gye siyinza kunyonyola oba omuntu omulala, naye nga mu kyonna kijjira okuba nti waliwo obulumi obw'enjawulo, nti bakulwana eno ne bakulwana eno, weesanga ng'oli wakati nga you just there. Nyina pain as a person. Nkulaba oyogeza bulumi, amaziga gajja. Gajja lwa nnyumba oba gajja lwa kulwana? Oba amaziga ga nnyumba, mabanja, bantu bokote ne batasiima, oba abakulwana? Ah, bingi. Kugamba mpulya pain, mpulya nnyo ebintu byenkoze, kubanga nasooka okuwagirwa nga nze nti nawagirwa abantu bampagira ng'omuntu, nengula obuntu bwange obutonotono, kubanga ffenna tukola ng'abantu. Okubeera nti weeyimiriza, tetwakola kubanga ti twebbika. Kuba mwakola kuba bulungi. Twakola kuba bulungi. Kano wesanga nga ebintu ebitono bigenda tulwanyisibwa abantu ab'enjawulo, because I know president is what is an order. Yeah, it is a direct order. Anyway, tugende mu maaso. Yalagira ne wabawo agaana. Ah, binene. Binene. Bingi. Binene. Naye manyi bijja kugwa. Akalulu ka 2026 kanaatera okutuuka, kuba tula ebbanga ttono. Oddayo? Era bw'otaddayo, wa nsonga kyekuganya okuddayo? Tumusabire akalulu abeewo. Mark, nze mpagira Museveni ng'omuntu. Era akomawo. Naye nsaba ebintu byalagira bibeere mu nkola, kubanga ffe abamwagala oluusi tusanga okunyigirizibwa, newesanga nga onsomoozeddwa nti olwanyizibwa side ne side. Abamuwagira bakulwanyisa n'abatamuwagira. Naye ate njagala nkubuulire nti abatamuwagira ate tebatulwanyisa nnyo nga bamuwagira. Yesebo, nti wabalagidde ekintu nekitakolebwa, gwe abantu ne bakulaba nga gwali obulungi, naye ng'onyigirizibwa, kiruma, kiruma. Naye nze Museveni nga ye muwagira ng'omuntu, kubanga mmanyi he knows me, era kyemmanyi bwenkuba omulanga gwange asobola okuwuliriza. Essimu ye tekyaliko, oba bwelikuba tagikwata? Ah, okwata essimu yakusaasira essaawa eno. Yakwekyangirako byebiri Si byosoma ye. Ebyokulimba, eh. Naye ate byo byensoma byokulimba. Ebyokulimba bagambye ozeeyo, oddeyo obisome, bakulimbye. Nti ekimala. Muzeeyi ayinza okuba ateeka okuba alina empapula ssatu, nti alina olukkiriza, alina olugaana, alina olusuubiza. Zibeera ku mmeeza zonna. Naye Kyenkikakasa mu kyo. Bamuwa Lugaana. Museveni ammanyi era awulira omulanga gwange. I know he will handle this and I will go. I know, simanyi kyenyinza kwogera, naye nkimanyi ajja kihandlinga. Kasabe Mukama Katonda naawe abanange. Bw'agaana ogenda mukola ki? Nga bigenda. Nga bigenda. Bwana baganya, nga bigenda. Nga bigenda. Akalulu kajja 2026, oddayo nga bigenze? Ah, ah, Oba kati essaawa eno obanga awo oyimba bizzeemu? Sijja kuyimba bizeemu, naye kyenkakasa, Tojja kusirwala kutuuka awo. Toyinza kuddira muntu abaddewo ne mumwerabira, aye ne mumujjukira oluvannyuma nga akalulu kakola ki? Naye si gwe oba osoose. Sinze mba Si gwe nsoose. oba osoose. Bw'oba obadde ojja ogoberera ebyafaayo, si gwe oba Sinze nsoose. Naye time will tell. Time will tell. Kale ku CBS FM.